Dachikanto no okuwera sawa satu iza kawungezi mwala wango muna nansindikira message so ya so so kunkubya simu nenga ayogera mudobozi elita ulikika ne mukubira natakwata simu chava nsindikira message ku simu tibatu zinza bazigubaze batu yingiride tuyambe osidike abapolisi eka nange kina koze nimbiranga nkolagana na abapolisi inspector general police mumyuka we general sabiti akulira Kampala Metropolitan mukuru Kafero Moses ne business DPC wa Kampala we mkono mukuru musiho gona sokede okukuba okumukubye simu na sindika basajja be kati military neleta ne sindika reinforcement ne mbabuza abankomewo kubanga mbade Kampala banga manje tutukomawo ward office zange zone zo mu kisenge mwensula nga bagamba babuze nti no nyinzo kuba nti ne kwese mu ward office ezo basanze mu sente butono ndoza million nga 5 mukaga mukabasa sente zembede ndese waka okukozesa kubanga inaku zino mbade mulwadde ndeko kubira ne sente mu nsawo okunyangwira emirimu gyange ne bazitwala ne basudde buli kimu ekibadde mu wardrobe babisudde ebweru babisudde wansi mu mugunda mu floor